Olwaleero ekitongole ekya UNEB nga kiri wamu ne Ministry of Education awamu ne bannaffe abakwatagana ku by'endagamuntu, kuwandiisa endagamuntu mu Uganda, boogeddeko eri eggwanga lyonna. Olwaleero ekitongole kyogera ku ngeri abayizi gye bateeka okwewandiisaamu nga bateekateeka, amasomero gateekateeka okuweereza obubonero abasomesa bwe babeera bafunye nga bagezesa abayizi nga babadde babasomesa eri mu UNEB. Enkola eno egenda kutandika omwaka guno mu lusoma olusooka olwa 2023. Kino kigoberedde enteekateeka eyakolebwa Minisitule ya Education oba ey'ebyenjigiriza ng'erongoosa mu nkola mu curriculum, mu nkola egobererwa okusomesa abayizi. Mu kulongoosa kuno oba ennongoosereza eyakolebwa mwalimu okulaba nti amasomero gatandika okuweereza obubonero mu kitongole kya UNEB mu ebyo bye babeera basomesezza era bye bagezesezza mu bayizi, y'enkola gye tuyita eya continuous assessment. Ekitongole kino enkola eno kyagitandika era nga National Curriculum Development Center bwe yamala okutereeza mu nteekateeka eno mu 2020, ekikulu kya byonna ekyalimu nti okuweereza obubonero bw'abayizi obubeera bugezeseddwa abasomesa kuyina okukolebwa abayizi kati abagenda mu siniya eyokusatu. Kino kitegeeza nti n'abali wansi n'abagenda okuddirira siniya 1, siniya 2 n'abaneeyungako okuva eno wansi bateekwa okuba nga bayina akanamba akabaawula ku baana, ku buli muntu alina akanamba, buli muyizi alina akanamba akamwawula ku muyizi omulala. Buli ssomo erinaasomesebwa oba erisomesebwa mu siniya eya wansi ligenda kuba lyetaaga okuweereza obubonero mu UNEB, naye nga kino okukikola bateekwa okuba n'akanamba ako kenjogeddeko. Omuyizi ajja kuba tasobola kufuna grade gye yeetaaga singa anaaba nga talina bubonero bwa continuous assessment oba obubonero buno obuteekeddwa abasomesa nga bagenda bagezesa abayizi mu ebyo bye babasomesezza. N'olwekyo ekitongole kikubiriza amasomero gonna aga senior secondary okwewandiisa gasobole okuba nga gasobola okuweereza obubonero buno. Kibajjukiza nti tebajja kusobola kuwandiisa bayizi, amasomero ago tegajja kusobola kuwandiisa bayizi mu nkola ey'akamalirizo oba ku UCE katugambe nga bagenda okumaliriza senior 4 singa banaaba tebeewandiisizza, tebawandiisizza masomero gaabwe kuweereza bubonero ku UNEB. Ekitongole kya UNEB kigenda kusomesa amasomero gano engeri gye banaaweerezamu obubonero obwo eri UNEB. Ekitongole amasomero gajja kuba gayina okuweereza obubonero buno nga gayita ku gye tuyita portal, enkola ey'omutimbagano UNEB gye yateekawo. Enkola eyo esangibwa akanamba tukakuwa naye kali mu lufuutifuuti, ogenda ku eservices.uneb.sc.ug. Mbadde nsaba ekyo kisigale nga bwe kiri mu lufuutifuuti, eservices.uneb.sc.ug, naye kino amasomero gajja kuba gongera okusomesebwa era nga okusobola okutuukiriza obulungi ekintu kino oba enkola eno, ekitongole ekikola ku kuwandiisa endagamuntu ekya NIRA kigenda kuba nga kikola eddimu eddene ery'okuba nga kiwa abayizi abaali beewandiisaako edda ennamba zino ze tuyita NIN. Kyokka n'abo abateewandiisa kibakubiriza nti mu luwumula luno bafube nnyo okugenda okulaba nga beewandiisa era ne bafuna ennamba zino, kubanga zigenda kuba za mugaso nnyo eri gye bali okukwataganya ebibakwatako, si mu byakusoma byokka naye n'abaana babatambula ng'omukulu bw'ayogedde, n'abaana babeetaaga kijja kuba kiyinza okubeetagisa nga bagenda mu malwaliro okuba n'ennamba eno ne mu bintu ebirala bingi mu Uganda. N'olwekyo ekitongole kikubiriza, ekitongole kino awamu n'ekyo ekiwandiisa endagamuntu kikubiriza abayizi bonna nti kyandibadde kya buvunaanyizibwa bagende bafune ennamba zino. Bwe baba nga tebazirina bagende mu ofiisi zaabwe. eziri mu ggwanga yonna basobole okuyambibwa. Mu disitulikiti ennene eza Uganda balinayo n'ebifo ebirala bye babawandiisiza oba ku bisaawe we bateeka ofiisi zaabwe ne bawandiisa oba ne bagaba ennamba zino. Ekitongole kino ekya NIRA oba ekikwatagana ku kugaba endagamuntu kitaddewo kirina ennamba eziri ku mutimbagano omuyizi oba omuzadde z'asobola okukozesa n'asobola okuzuula oba omwana we yeewandiisa oba nedda. Waliwo akanamba ke bagambye nti bw'okozesa essimu eno eya seereza osobola okukebera ng'okozesa kamunyeenye 216 kadaala oba star 216 kadaala n'osobola n'ogoberera ebiba bikusabiddwa n'olaba oba omwana wo alina ennamba eno gye tugamba eya emwawula ku mwana omulala oba tagirina. Era osobola okugenda ku mutimbagano ng'okozesa omutimbagano akanamba kaabwe ak'omutimbagano kali mu lufuutifuuti www.nira.go.ug. Ekitongole kya UNEB kyongera okujjukiza n'okubuulira abasomero nti okwewandiisa ku nkola eya continuous assessment oba ey'okuba nga abasomesa basobola okuwaayo obubonero bw'abayizi mu ebyo babeera babasomesezza ne bababuuzaamu, essomero liteekwa okuba nga lirina ennamba ya minisitule y'ebyenjigiriza gye bayita Education Information Management System mu bufunze EMIS. Ennamba eno singa essomero liba terigiina, naye lisobola okugifuna singa ligenda ku mutimbagano lyo lyennyini ogwa minisitule y'ebyenjigiriza ne liteekamu, lisobola okufuna okuweebwa ennamba eno. Era minisitule y'ebyenjigiriza egamba nti omutimbagano gukyali muggule, gugenda kusigala nga muggule okutuuka nga January 31 okusobozesa amasomero okufuna ennamba eno eya EMIS. Ennamba eno tugambye yegenda okusobozesa essomero ate okweyunga ku mutimbagano guli ogusobozesa okuwaayo obubonero obw'abayizi bwe banaabeera babasabibwa. N'olwekyo amasomero gafube nga bwe gasobola okweyunga ku mutimbagano nga gakozesa ennamba eyo. Ekitongole kyagala okubajjukiza nti atalina nnamba eno obubonero bwabwe bujja kuba tebusobola kuweerezebwa, essomero lijja kuba terisobola kuweereza bubonero ku UNEB. N'olwekyo mukubirizibwa mwenna bannansi, abazadde, amasomero ne bannayuganda bonna okutwaliza awamu okufuba nga bwe basobola okugenda mu kitongole ekiwandiisa endagamuntu okufuna ennamba z'abaana. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Thank you. The last one, please. Abayizi abanaabeera bayise mu senior three ogenda mu senior four nga tebawaayo na assessment yaabwe, banakkirizibwa okutuula senior four oba nedda? Omukulu yakyogeddeko n'agamba nti abayizi kati abagenze mu senior 4, kino ekyobubonero obwa continuous assessment tekibakwatako, naye abali mu senior eyokusatu n'abali wansi n'abanajja kibakakatako okubeera nga beewandiisa okusookera ddala bafuna endagamuntu, ate obubonero bwabwe bugenda kukuŋŋaanyizibwa okutandika ddala ng'omwaka gutandika n'okweyongerayo waggulu. Singa kinabeera nti omuyizi obubonero bwe tebwagendera, tajja kutuula senior? Okutuula senior 4 kijja kuba teki ajja kuba tasobola, kubanga obubonero buno obwa continuous assessment kitundu ku bubonero obunaaba busembayo, ebibuuzo ebinaaba bisembayo binaaba atudde. N'olwekyo okutuula kijja kuba tekimugasa, kubanga ajja kuba tafuna bubonero bujjudde ku nkomerero y'olusoma lwe olw'emyaka 4.